Titi, nga bwe tujja kuyisa omwaka omulala, njagala okimanye nti ojjudde era njagala okitegeere nti oggumidde. Nina kusaba ekintu kimu muwala wange, ebirooto bigobese maanyi. Teri kintu ku nsi akatwa kigenda kukulemerera, kubanga tomanyi ssaala mmeka zikuli mabega, tomanyi nsonga lwaki nkuyita Mariya. Naye njagala okimanye nti tojja kulemererwa era buli kimu kigenda tutambula nga bw'okyagala. Mutima gwange guli devoted gy'oli, era njagala okimanye obulamu bwange, firstborn wange, nkwagala okusinga ekintu ekirala kyonna ku nsi ya Katonda. Era nga buli kimu ky'okola njagala okimanye nti omukwano gwa maama gukusaanikidde, era yenna yeeteeseteese okulumba. Njagala okukakasa ebigambo bino tajja kutuukako ne bw'aba afa atya, kubanga mazima gali nti engabo z'oliko z'engabo za Bikira Mariya. Mwe nakubbula gwe musaayi ogukukuuma, bwe gasimanyira bwe mba nkikunnyonnyola. Naye njagala okimanye nti obusobozi bw'olina busobola okusengula olusozi. Tomanyi lwaki buli gw'otuukako aseka, lwa nsonga ojjudde feva muwala wange. Era njagala okimanye Leticia, ku nsi ya Katonda simanyi na bwe mba njogera, abasinga bajja lowooza kwewaana, naye success yeeyaliridde mu maaso go muwala wange. Kuva lwe nnakuzaala nzize nga nkusabira, y'ensonga lwaki buli wamu oyitawo buyisi nga kasaale. Bangi bakwegomba naye tebamanyi nsonga lwaki gwe ebibyo bitambula bulungi, lwa nsonga oliko feva eya Bikira Mariya. Kwagaliza amazaalibwa agakyasiza okubeera amalungi ku nsi ya Katonda, era njagala onyumirwe obulamu bw'ensi eno. Saba Mukama Katonda wange nga bwe nakusuubiza nti talyesiga kintu kyonna kirimu sitaani, alitambuliranga ku kkubo lyo, era naawe n'onsuubiza nti buli kyalikwatako kiriraba omukisa. Kitange neeyanziza munnange, muwala wange waliweewo. Happy birthday Mariya Leticia, Titi w'abangi. Njagala okimanye nti omukwano gwa maama guli naawe, era njagala okimanye nti buli kyokola maama waali. Leero lwe lunaku lwensinga okubeera omusanyufu, lwa nsonga olwaleero lwe lunaku lwe nasooka ositula ezzadde lyange. Bwe gasimanyi naye nkyajjukira yonna gy'ovudde, nkyajjukira yonna gy'oyise, nkyajjukira buli kimu munnange. Ekyenjagala otegeere, naye nga manya nti maama akwagala okamala. Happy birthday Titi once again.